kintu kyeriranye nnyo oba meaning yakyo eri mu kusaba. Olwo abantu bo bakitadde nnyo mu kudigida, naye amakulu ga Christmas saagala kwogerera abantu, naye amakulu mangi nnyo gali mu kusaba, because gali associated with the death of Jesus Christ, the birth of Jesus Christ. Sorry. Kati okusaba kuba kungi, wabeerawo okusaba emisana, ne wabaawo okusaba ekiro, ne tuyingira mu New Year, ne wabaawo okusaba ng'abantu batendereza kubanga bayingidde mu mwaka omupya. Naye waliwo amakulu mu security. Mulina okujjukira nti abantu abo ababa bagatherinze mu kifo ekyokusinzizaamu, waliwo security implications. Bayinza okutuusibwako obulabe olwa terrorism, bayinza okutuusibwako obulabe olwa omujjuzo, tulina threats z'emiriro. So okusinza kuno kuba kwetaaga ne mubaamu planning wakati w'abantu aborganizinga okusinza ne security teams eziri ku ground. That is the District Security Committee. Era tusaba District Security Committee zaffe zituukirire abananyini oba ba pastors, ba bishops, abakulembeze b'amadiini okumakinga sure nti baplaningira abantu abagenda okujja mu masinzizo gano.